Emotoka airbox body ebadde tisama ande gulide motoka omubadde lecturer wa International University of East Africa na afiirawo oluvannyuma lw'okulemererwa omugoba waayo ng'akabenje kano kagudde Katooke mu Nansana Municipality. Afudde ye Kenneth Watata, miaka 34, lecturer wa International University of East Africa, esangibwe kansanga ewali Didi's World ng'akabenje kano okubaawo kivudde ku kimotoka ky'amanda ekiremeredde omugoba waakyo ne kibuutikira ey'obuyonjo ono mwabadde. Omugenzi abadde mu motoka ekika kya Primo namba UAL 1902G ate yo box body ebadde namba UAT 95Y ng'akabenje kano abatuuze basoose kulowooza nti Watata afiiriddemu ne famire ye wabula asoose kubatwala waka oluvannyuma ne yeeyongerayo. Kakati tulina obuzibu nti emotoka efulukuse waggulu eri ng'eweesa amanda fuso n'esanga emotoka kulimo n'ekikomera namanya abantu bameka bakola ki abali omwo era abafiiriddemu wabula kulaba ku mutwe gwabadde driver naye njagala kwebaza jinja kalooli neegaana okusiba nekukuba akakono kati esanze eno eva eno ng'edda eno n'ebatomera n'ebagwira mulimu abantu nga basatu bana omukyala n'abaana n'omwami ye bamaze okugwa bafiiriddewo. Abatuuze ababadde bakulembeddwamu Keith Sali Isaac bazze okulaba oba bataasa obulamu bwa Watata wabula babadde bakyebuuza engeri gye bayinza okumutaasa emmotoka n'ekwata omuliro. Era nga abantu abasuubiriza abantu nga bana bamaze okufa naye poliisi egezaako okulaba nga ekwanako okulaba nga naye nga saawa eno abantu bagamba ekividdewo kuno ye dizayini bakola nekkubo kino batuuli ekkubo lino teriiko hamsi teriiko nga baalikola tetumanya nti oba bakomaawo banyiki naye nga ekkubo it's all about design kubakkubo mingi ebibeera wano kati ate ne ebyokulaba enyo ekyasinze era tetumanyi. Isi y'abazinya moto ekoze ekisoboka okulaba ng'etaasa emmotoka obutakwata ng'abatuuze nabo bwe bajjamu amanda. Kitwalidde poliisi akaseera okuggyayo emmotoka olw'obuzito bw'ebadde nabo nga wano abatuuze bagambye nti ekkubo lino bassaawo nnyo akaserengeto akawanvu. Bano era bagambye nti ekifo kino kyafuuka kya bulabe kumpi buli lunaku obubenje bugwawo. Emmotoka y'omusajja obuzibu tekuli hampu tekuli oluguudo lulo wano wakapiirawo emirundi akabenjekkowanekatoke accident eri wanededdemu abantu bangi totwagala mutuyambe lino ekkubo olusimiiseriti emukola kulina ekkubo kuba babenye busose ate ebizimbe birikompi na kkubo bagala mutuyambe kati abantu bakudde bagenza bulamu onongera. Oluvannyuma poliisi esseeyo emmotoka n'etwalibwa ku poliisi y'e Nabweru nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Kisakye Tekra yakusakidde eggulire lino ku Lwakke TV amalindirire.